Ennyonyi za Uganda ezasimbula ssabbiiti ewedde nga zoolekera eggwanga lya Somalia okukuuma emirembe olw'olutalo oluyindira mu ggwanga eryo oluvannyuma lw'abayeekera ba Al-Shabaab okutigomya abaayo ssaako n'ensi ezirinaanyeewo zaafunyeemu obuzibu. Ennyonyi zino zaasimbula ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe nga ziri nnya ne zoolekera Esoroti gye zaava okugenda mu Eldoret e Kenya n'oluvannyuma ne zigenda mu nkambi y'e Nakinyuki e Kenya okunywa amafuta. Ngino zaasimbulayo bulungi wabula we zaatuuka mu bbanga ebyempuliziganya ne bikyankalana. Zaatuuse bulungi Eldoret ne zibuka ne zigenda e Nanyuki era nazo zaatuuse bulungi. Ku ssaawa 10 ez'olweggulo zaabuuse okuva e Nanyuki nga zoolekera e Garissa. Era nga zisobola okutuuka Garissa essaawa 12:13. Oluvannyuma emu ku nnyonyi zino neetisi y'emigugu yatuuse bulungi n'egwe ku kisaawe ky'e Garissa e Kenya wabula ebbiri tezimanyiddwa mayitire n'okutuusa essaawa zino so nga eyokusatu yasangiddwa nga yeerindigudde ennume y'ekigwe ku lusozi oluyitibwa Mountain Kenya nga nekyagiviiriddeko okugwa mpaawo akimanyi. Emu ku zo eyitibwa MI-17 yesimye nene mu zonna yatuuse bulungi e Garissa n'abasaabaze baayo wabula neegitegeeza nga bwe badde teyina kuwuliziganya na ziri endala essatu. Wakati w'essaawa emu n'ebbiri ez'ekiro omu ku bagoba b'ennyonyi yaweereza obubaka e Nairobi nti yeetaaga obuyambi awaliriziddwa okugwa mu nsozi eziyitibwa Mount Kenya. Wetwogerera ennyonyi eyo ezuuliddwa omugoba n'abasaabaze bonna bali bulungi bamaze okutuusibwa e Nanyuki ku first base. Omu ku bo yekka yakaaba omugongo bagambe bwe bajja kujjanjaba butereere. Omwogezi w'eggye lya UPDF Colonel Felix Kulaigye agamba nti ennyonyi ejja kusobola okuddaabirizibwa. Ebbiri tezinnazuulibwa bulungi we ziri. Wakyaliwo oluvuvu olugamba nti zandiba nga zaagudde ku nguudo olugenda e Garissa kye bayita hard landing. Tetunaafuna bukakafu. Oweekitiibwa Minisita w'Energy tujja kuba tufunye obukakafu bwa we ziri. Wabula amawulire tulina ageesigikaga nti abantu baffe bonna balamu. Ennyonyi ezo zisobola okukolebwako ne zeeyongerayo n'olugendo lwazo okugenda e Somalia. Olabira bino nga eggye lya UPDF n'erya Kenya gali mu kaweefube w'okunoonya ennyonyi ebbiri ezaabulidde mu bbanga. Ennyonyi zino zaaliko abajaasi 28 nga 10 ku bo baali ku nnyonyi ebbiri ezaabuze. Ennyonyi zino zirina mu nkanga omulimu gwazo gwa kulwana. Sikusitula bintu zo zikuba bukubi. Ebbiri ezinaazuulibwa emu ezuuliddwa yabadde ey'okusatu n'abasaabaze n'omugoba beekugaiza bamaze okutwalibwa e Nanyuki bafune obuyambi obwetaagisa. Senfuma Joseph Innocent yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.